Yes. I'm fine, how are you? Oh, nobody chimuchange. Exactly, yeah. Muganda one year. Chamula ba mauri de. Chamula ba mauri, chamu following our interviews zafe. Oh, no Muganda wange. Mukwano gwange. Mukazi wange. Mama wange. Buli chimu. Omukwano gwa mama. Omukwano gwa love. Omukwano gwa everything. Guli muono. Muchala mwesimbu. Anzije wala nyo. Anacharinze. Buli chimu chona chona cholaba. Chamuchala ono. Buli chimu ya shiteka teka. Kayima bebe kola kola kutiki to. Kayima byekola ku TikTok. Ebyo njagala mumanye mwena bali eyo tino. Kayima yengo omuntu is a different person. Naye bwabera nga alina byabawa ku TikTok. Eyo vibe. Abera akaba content. Is different from what he gives people on TikTok. Musajja ali very humble, ali respectful, ali caring. Ate musajja awa abantu abalala ekitiibwa yewe ekitiibwa nga bya kabi ate ni musajja wa kabi kati no yingira mulyato I know mukwano ngabo shiwulira ngabo omulaba ate nekira kyenyizo gamba kuono omwami ono abakyala mwena abali eyo nze maama nze taata nze mukwano gwe nze mukyala we bwoba omwetaaga oyita munze myaka mingi nnyo kugambye ono lekamala byonna ama engeri gye tulu defenna amanyi nnyo katebe si bipyanze ne bivaivani nga sinaba kufuuka serebu kuba ndi serebu baitao ate singambale si serebu singa ntaddemu zino kamera zamwena ne microphone ne even before nali serebu okola biti nga tonnabakubeera ku TikTok nali wakabi nnyo naawe wali okola bite byakulu wali wakabi nnyo nze n'okutambula butambuzi bwenti nga bwe mbanfuluma omulyango gw'ennyumba bwenti bagamba serebu we kulabika bulungi obaserebu bukuyisa bumpisa butya nabumanyira nabumanyira so buli ekihappeni nga si kipya abakyala abasinga tebatera kukuumira abasajja nga bagenze bulaayi okukola nali abasekadaama kyakuleetera okukuuma nti omusajja ono ekisookera ddala ekisooka mukwano gwange ekyokubirinza enganza omuntu namulaba nti no alina talent kati ebiseera ebisinga bwolaba omuntu gy'alina talent obeera oyagala okubeera nti no onaturinga that talent gy'alina